Wewawo ebigambo bino byengendo okubeera nga mbasomera biri ku page abiri mwemu abalina ssemateeka mugere misomo mwena tulina okwefumiitiriza okakasa ddala kituufu oba ebintu bino abaatula nabaddeko n'omu ku baali mu CA mukulu wa Saudi yali of course mutabani we yaliko president Yusuf Lule naye nga ebintu byayogedde yadde nga ayagala n'okukaaba naliko ne Honorable Media Matembe naye nga naye ayogera ku nsonga y'emu ebigambo bino bikulu nnyo era baabiteeka mu board si kugamba nti baali baagala kunyumisa oba for the beauty of the constitution naye for the incense n'amakulu obaokugyayo ddala amakulu sabalina ssemateeka kyakomensinga oba kyatandika mu nakuzomeza ali 8 October 1995 Buganda yafunira independence bagamba bwe bati ngenda kubeera nga yesemunja bigyayo ddala we the people of Uganda and for abantu ba Uganda olw'okujjukira ebyafaayo byaffe recording our history ebibaddemu nnyo ebyobufuzi saako n'ensonga z'amateeka oba obutakwatagana oba obugulano instability of unconstitutional instability ekyo recalling and recognizing our struggles against the forces of tyranny oppression kyebadde boogerako ne exploitation committed to building a better future by establishing a social economic and political order through a popular and durable national constitution based on the principles of unity, peace, equality, democracy, freedom, social justice, and progress. Exercising in bold our sovereign and inalienable right to determine the form of governance for our country and having fully participated in the constitution making process, noting that a constituent assembly was established to represent us and to debate the draft constitution prepared by the Uganda Constitutional Commission and to adopt and enact a constitution for Uganda. Nebagant do hereby, in and through this constituent assembly, solemnly adopt, enact, and give to ourselves and our posterity this constitution of the Republic of Uganda, this 22nd day of September in the year of 1995. It was about us, Fefena. Yamba kutansa nti we nti nawe kenyini wabate waliyo nawe wazaidwa leo nobate waliyo naye nti nawe oli omu kwabo nti we the people of Uganda ebigambo ebikulu recalling okujjukira recognizing okakasa oba okonfirm oba kugenda maaso okubeera nga tukakasa ekyo committed okubeera nga kugamba watu ewaddeyo ujjukira exercising noting and do hereby bigambo bikulu kati mbe obufuzi bubanga preamble eyo ogitegeera bulungi nnyo ng'ogitadde mu bwongo obwo emyaka 58 ekibuzo kiri nti katandikewo mu ona mu council Wilberforce ebigambo ebyo preamble eyo erina amakulu nze gendeetera era bwe ndaabinnya ebigera mbyobufuzi essaawa eno nziramu ne mutuuza bonna nze mba interviewing abamu abaabadde abali mu CA naye nga buli omu akulaga nti ayagala kaba actually abaaliwo abaali knowledgeable water buli omu yali mu CA they were knowledgeable people bwulira ebigambo ebyo ne preamble place them in the context here so kubeera proud of that preamble era tukyali ku mulamwa twaviirawa ku mulamwa ekisookera ddala ntero kigamba nti bannabyabufuzi ebyobufuzi byaffe biserebye nnyo ne bireeta ne bannabyabufuzi abanafu ennyo era ntera okuwera example nti oba oli awo bannabyabufuzi abagundiifu ab'omugaso bayinza okuba nga baasemba okuba abangi nga bali mu constituent assembly by the way yeyo sitting y'abannayuganda abaali ab'obuvunaanyizibwa very knowledgeable bwe twava ntandika ebyobufuzi bino ebyokugaba esente n'okuzina ku budaala naki tetugenda nga tufuna nabufuzi abatategera nsonga nzirayo kukyombuuziza preamble eyo bw'ogisoma kwega preamble kyekikugamba nti ensonga lwaki tukola ssemateeka nga tujjukira obutabanguko obubadde mu ggwanga nga tuyiga okukozesebwa kwe tukozesebwa oluusi ab'amatwale n'ebintu ebifaananga bwe biti obutakkaanya bwe tubadde nawo mu ggwanga tutudde ffe abakiikiridde bannayuganda tuteekawo constitution eyinza okuleeta emirembe egy'olubeerera tuleme kudda mabega gye tubadde yes obwegasi mirembe like equality noza obwenkanya demokrasiya eddembe social justice and progress n'ekyo ekiwandiiko ekyo kya constitution ssemateeka abo baamukola
bamukola olw'oku omutima gwe tutayagala kudda mu mitawaana gibaddewo n'ogezaako okusolvinga ebizibu eby'eggwanga mu ngeri eri sustainable. N'olwekyo oli bwajja wano nga yali musemateeka n'ayagala okukukusa ebiyengeyenge aba alina obulumi Bannayuganda bwe tulina. Nti olwaleero nga wayisewo emyaka 58 egya Uganda okubeerawo, tewali njawulo na muzungu eyali anyunyunta ebintu byaffe, ebyobugagga byaffe, n'abakulembeze baaniraate nga Bannayuganda bannaffe. Kubanga omuzungu yajjanga n'atwala ebyobulimi, n'atwala ebyomuttaka, n'abitwala ate najja n'abiguza ku ssente nnyingi. Kyekiriwo na kaakati, naye kiruma nti bannaffe abatukulembera. Olwaleero bw'olaba bajeti eziyisibwa mu Paalamenti, ne bagamba nti agriculture for instance ye sustaininga 75% Bannayuganda. Ebitundu 7 ku buli 10 Bannayuganda badipendingira ku ki? Ku agriculture. Naye ssente ezivaayo agriculture efuna ebitundu nga 6 ku 7 ku 10 okusustaininga abantu 7 ku 10 Bannayuganda. Noga nti State House yokka bajeti yaayo kumpi esinga obunene ng'erimu abakozi b'oyinza okubala nti oba balinga 10. Ebyo by'ebintu ebituzza mu mbeera eyagala okuyungula Bannayuganda amaziga. Nolwekyo nga nyongereza ku mboozi eri egy'ogamba myaka 5 mu 8 kiri nkimazi nti tuddanga mu issue ya transition. Era kitweraliikiriza nti kati bw'olaba amawanga nga Tanzania omukulembeze ne bwajja nga temumwagala naye mumanya nti myaka 10 aba agenze. Ekyo kye kimu ku kireeta sustainability ne mu by'enkulaakulana. Ne ba investor stability eyo mulekeraawo okubeera n'obugugulano. Ekyokubiri kye mbadde nga nti ebyenfuna nti olwaleero bannaffe abatukulembera bagenda mu bukulembeze lwakwagala kusika ssente z'omuwi w'omusolo okuzizza mu nsawo zaabwe so si kukolera bantu. Ne tuddayo mu mbeera ey'okubeera nti Bannayuganda batuuse okubeera nga nabo baki slaves abaddu ba Bannayuganda bannaabwe. N'olwekyo emyaka gino 58 ffe ng'aba ANT ensonga enkulu ennyo gye tuleeta ku ttebo nti twetaaga okukyusa engeri ebyobufuzi gye bikolebwa. Awo ngenda okutandika nga nkomyewo okutegeera ddala ngenda kujja in the applicability oba practicability okutegeera ebina by'obufuzi mugenda kukola chapter 50 years of independence vision ya mwili kikaziyewo engineer. So bowulira preamble eyo simanyi gwe kikujjira ensonga enkulu bo abagikola bangi buli omu gwe njogera naye agamba nti ddala kituufu era banenyanyi bakulembeza mwami Museven ne gavumenti ye nti ddala kituufu batujja ku mulamwa. Preamble eyo kayokka gipulese mu kontesti emyaka 5 mu 8 Priyambu ndowooza yali nkulu nnyo kubanga okumanaginga state ya Uganda weetaaga management tools nga constitution ye management tool esooka nga bw'ogifaako oba ojja kubula. Era ekyatekesaawo ekyo nga bayi bajjukira ebyemabeka ebibaddewo emabeka entalo n'ebirala nga bakole pulaani eno constitution is a plan bakola pulaani egenda okuyambako okutwala mu maaso eggwanga nga kyomenya mu pulaani kiyinza okutuzza emabega. Mu myaka egya independence tubadde nabakule okuva ku independence wakufuna abakulembeze 9 wendowooza okutuuka naye emyaka giri 5 mu 8 ne ng'omukulembeze omu atutteko 3 mu 5 kati Pulezidenti Museveni bwe yayingirawo yayogera ebigambo ebyali bisanyusa nti ekisse abakulembeze ba Afrika bwe babikulembera mu ki buyinza era yasooka n'akulembera nga tulaba malayika ntera okujja emabega abaakola constitution eyo baatunuulira
ne Africa yonu kutwalizu wamu. Nti watunu uliyawa na ensezi ni sizaka wa kulembezi. Zize mwebe ya yogeru wako mpriyambe. Ukugeza. Tunuli ya Kenya. Njaka kuwa kumse dadi kila wanu. Kenya. Mwe ya luwako. Tine wapati ya bako mirembo lufanyima. Olokumati ya luwako nyo. Era bafu no kukungo. Abantu lebeta. Gendo wa Gaddafi. Gendo wa Mubarak. Mubarak. Hussein Mubarak. Gendo wa ene jibaka South Sudan. I mean Sudan. Sudan. Gendo wa Zaire. Combat. Okay, ula kwa neno okay. Wa Kabila. Kabila neta yalitato wa guni ali mu gundi ondi ya Mobutu Sese Seko. Kika mungi nyo. Kika ba ba president kaba abanja ba mani. Gendo wa nemu wa muzei Mugabe yakafa. Otekera mungi. Kwa abakulembeze bonna abaludde ku. Tino wabadde bavudde ko mirembe. Ese genze mu sasage. Abate kateka constitution ebe batunulira. Ntubulijo olwake nnyo. Oleta wano vacuum. Kakani nkubulira mwana museme na vila kwano. Kilizo bagana. Kusinza kuya mademu kulonda. Tugera kune nsasage. Kwa buli omu kata wa amanyi in his own way. Tosu bina nti baso wako kiza nti nti vice president ya kwate ntebe mwa Museveni na kudole. Bada chukule ye mundu. Oya waze kulinde mu family. Oteke ya mungi. Family ya wa yae nara ye mkulonda haka mirufu. Kati gosu bina chi. Ne mkulonda uko abuli jo. Ngoa nup. Ne agama nti neda sikeza kukiliza. Ngoa aunt. Ne agama nti kufira wo. Asisika ni wa yae nara ye mundu. What do you expect? So tugena kubeira mabega. Beba taya kala kubeira. Era nsaba nyo Electro Commission etekon nya amani. Kubanga kubulira. Unananjulira. Police eina basirikale. Emitwalo eina ne kitundu. Kale bale tano kubanga bali ku rutinga ina kwezo. Tuina polling stations emitwalo mukaga ndo za mukasa. Yes, Chegeza tetuina basirikale basobola kubera ku polling station nti omwomu otegera mungi nyo eno gye babadde wa mgundi kutesa batuteyo deputy IGP president n'agendayo abaina kutu commission n'agendayo n'abasirikale abawera nozo lukumi yes police na magic constituency ziri bi. What do you expect? Singa dala. What to go on the day rule of law? Constituency vita. On that, now constituency. Si constituency vita, vita no zoka. Aba ba kwa tu bevita. Zidi gabi. Yes, of course. Like kwa mupana mecheja wa gabela 526. 526. Ne bali mwezo ngaku mubali. Anga tu bevita. Sadi asi na kwani. Sidi kuli. Wendi jo. Bati mwezo. India lina abantu bilioni namba 1.3 billion bilioni yaba nabantu bisatu baina ba member of parliament mukaga kati majini omupulide jangwe China na ye Uganda yabantu milioni ana mutano ina abajikirira mu parliament kumpi nabo era lukaga ondagira that is what we call corruption yes to do with unemployment ngere muku issues eziremye egwanga lino kwatu naye bano bakikozesa kwesigaliza mu bukulembeze nti batondedde ab'enganda n'ab'emikwano emirimu egy'amaanyi ennyo singa tunaatuuka okwagala okufuna quality mu parliament bakendeza omusaala bajeko ba MP batujeko ffe baze ngendayo batujeko obuyinza obwegabira omusaala ogukira buti ntegera bulungi nyo ojja kulaba nti tutandika okufuna quality
ngori democratic nyo kugamba ochi abaza bagenda pale ticho soka nokukola eh chengenda kuchoko kusaba era banupu mwena fokutula bantu twagala omulamwa ye point ye tokenda kutani ka parliament okusaba tujibwe ko buyinzo bwega bino musala obazibera milioni ngatano bakumi oyokola ba bantu banatali kukola ki okuba mugundi naye kakati omuntu atunda plot ye natunda nyumba ya bilioni gundi nagenda mja ufuzi ono president yomu 7 after kwekwe sikatiza mkulembezi eno nga abantu abanaku bani unyuntibwa kugande corruption yeri wo yamanyi nyo amalwali nga mulago gata ni kukuzimbwa mlukumu uluenda kumina satu gero tunulidebo jimulago zipanana utunene na malwali wakati kebakula gena malwali utuwali odagala encha member parliament kwenda gambia taino mulimu gukula appropriation natandika kuba nti omulimu gwe gwatute si kibi ekyokugula ambulance era kirungi nnyo ne bantu bati bakola systems ne babuildinga systems ne babuildinga institutions mu kifo ky'okubuildinga okwebuildinga amaanyi gaabwe ne bakateeka mu systems oba ntegede kyenaamu nako ezo nawulira minisita asaba member parliament baleta ambulance zaabwe mu covid muno kitundu naye nga kibandi badde bakola kwekola appropriation ogula ki ambulance mutegera bungi nnyo mu covid kibandi badde bakola gwe mulimu gwabwe okola appropriation ne batakola appropriation yaabwe kwewa miliyoni abiri abiri ntibakuti babawanaana otegera bungi ezokugula ki ezokugula emmere n'abamu tebazizaayo otegera bulungi nnyo kaakati olwo omulimu gwaba agulese ye corruption kankubuze era ekibuzo nkisoka kitandikire ewo enginia mukitundu kyekisemenya okubawa omukisa okula myaka 5-8 mugenda okutereza constituency zange zemukiikirira nupu ereeta solutions ku bino after 58 years of independence ebizibu byetubadde number one nga twagala okugyawo ebizibu bino byonna kusookera ddala nupu eyagala kulaba nti ekyusa obukulembeze tufune president Kyagulanyi atudde ono tajja kumpakanya wetumalaawo constitution ya Uganda tulina okuddamu okugitunuulira eterezebwe into a management tool egenda okukwata eggwanga and to be specific olowooza wawe tugwanidde okutereza taata omanyiwo byonna ebikyamye babigye byebagyemu tugenda kukola nti bikola ti tubiristwalinga biddemu term limit otegera bulungi nnyo n'ebirala ebikwatagana kujigiriza omuntu wa bulijjo twagala okulaba nga tukola ku unemployment tumanyi bulungi nnyo nti wetwogerera the informal sector emirizaawo eggwanga lino by 75% almost okulaba nti tubuildinga the informal sector okitegera bulungi bana bakola obubizinesi abo abali mu butale abo abantu abayimirizaawo economy tugenda kulwanyisa n'omu busungu obw'amaanyi enguzi mugiyetera busungu obusungu enguzi bali mu ezo kikwatangako ku nguzi lwebaza omupulira jagala okulaba omubaka agenda ogamba nti not corruption kubanga tewali kisa eggwanga lino corruption abantu abalina omulugube abeeyagaliza otegera bulungi naye nga baagala kusigala mukulembeze kuba bamanyi nti kyangu nnyo okulemera omuntu omwavu ekikulu omuntu omwavu omutta oyogeza nti gwe omuntu gwe nakyazizza oyogeza authority tetobeerangako mu scandal yonna yakoleyadde yadda mu kibiina kyo of course toli mwogezi naye kati okiikiridde wano bantu boogera nnyo nti muyinza okuba ne mu vetting process ebintu ebyo tebyebuliza ekikulu okozeseza muyinza okuba kyenkwagaddeko timuyinza okuba bangi baboogeddeko nti bagenzere wa Museveni n'ennaku ezo batwogerako nti batandika n'okugamba musajja alwaniridde nnyo eggwanga lino dokita Kizza Besigye nti naye akiika ni ddala ddala gusaba gyekiri nowa mumugisha muntu eggulo nalabye bagamba ne honorable Mabikke Mike kwegamba ajja kwogera naye ekyo kituufu otegera bulungi munupu temuli corruption munupu sinabakulamu corruption jala okubuuza paliwo abantu oba oluusi abadde disgruntled ne batebereza okuba nti balina bya naye sinabakulamukakati njagala okukutegeeza nti tugenda kukwata ku okusindika ababaka
abategeera abasobola ku debating ensonga tudde ku biki Uganda byali ebiriddeko nnyo twayimiriranga ku mwanyi twabeera tukola amateeka agagenda okubeera nga gayamba ekonomi yaffe okutambula katuwajogera mu parliament baga bakola teeka liziyiza bannayuganda kwenyumiriza mu mwanyi ekimeera ekyali kituyamba ennyo kakati bagasseeko ensimbi nti bagenda kuyigiza bannayuganda okunywa kaawa kunywa kaawa bagenda bayigiriza okunywa kaawa basobole okuba nti benyola kaawa ga exporting balemeddwa oku exportinga kaawa bagenda kumwenywera sebo njagala okutegeera tuteekewo omutindo njagala tuzze omutindo gw'ebintu byetulina okukola yes twogera ku industrialization naye tunuulira eggwanga lino welituuse ne lireeta ba investors ne liba tax holidays otegeera mulungi nnyo ye independence olese investor avudde ebweru omuwadde tax holiday nga munnayuganda gwasanzeewo gwakompitinga naye tomuwadde independence independence yeyo ekola n'okwata eddwaliro eri specialized hospital n'okwata investor n'omuwa sente zigenda okuzimba n'omuwa ettaka otegeera bulungi nyo n'ogenda n'okutuukayo member parliament bagenda ne babagaana okukola omulimu gwabwe gwa oversite ne bagaanibwa okuyingira eryo eggwanga liba likyalisitego otegeera bulungi nyo n'okwata esiro terina nguudo ekibuga tulina kilomita 12 mu 10 kilomita lukaga zokaza entabakindi ogenda otaba kilomita 12 mu 10 ezekongo ng'ebiryo abantu beeryankuta ekibuga kyojjamu ebitundu 75 uzidukanye eggwanga lyonna kikaaba nfuufu ate nobala n'ogamba nti ekibuga kijjudde nfuufu naye bw'otambula n'ogenda ebweru nga ebibuga ezigetejo bifaananamu neebuuzizza oba abantu bali bannayuganda era ngenda kulaba nti katonda wananyamba nenfuukako omukulembeze owamanja kola dna ery'emirambo gy'abantu abo tugenda kunaba kitundu kino naye nginiya oyogedde ensonga of course enkulu nnyo zikwata ku munnayuganda nga nup bwe mulubira okulaba nga mukomyawo the glory of the independence glory bw'obalaba ebifaananyi ebya like of course british path batulaga like union jack biki byonna olaba gule abaluni ne bakuba engalo ne basanyuka ne bakola ki ngenda kuddeewo omukulu of course eryazi mu kitundu kino kisembayo okutegeera how ant bagenda okukola okurevivinga the glory of independence abantu mbayiseeko ntambudde eggwanga olwaliro emitundu ebyenjawulo naye nga there is no anything like ate ogamba nti bali 9 buli omu ali kubibye nga bamu there is nothing like a celebration katukome mu kitundu kino kiddako naye nga tugenda amanya ensonga zino nti mu myaka 58 it's not describing ensonga yesu tetusobola kugamba nti abali era okwogera president Museveni kuba yakyasinza okutwala share nene bukyanga tufuna obukulembeze naye bukyalubanga lwamindi ekisinza odescribinga constituences ezicreatingibwa buli mwaka sub counties cities and everything semateeka nekwatibwako abantu ne bakanokaba nga tekiri ku nsonga z'abantu oba tekigwa na mu interest y'abantu byonna byenyogerako biraga nti keeping and controlling power nekibuzo kiri nti gwengaomuntu wawansi amaanyi g'olina mu ngalo gugakozeseza chapter 5 katukomewo mu kitundu kino ekisembayo tovaawo wawo kyali nange Moses wamala ekitundu kino ekisembayo kya puroguramu essibu ebbiri ensonga ezesimba zetweta ku fronta ne tuzikubaganyako ebirowoozo okutegeera ddala kituufu oba Uganda ey'enkya egenda kubeeramu essuubi ettangaavu ssaako n'obukulembeze buli omu bwayeyanira nkusomedde of course mu kitundu kiki kyetuvuddemu priyambo ya ssemateeka mwabatera okubeera nga mwekuumira mu kumanya n'okutegeera bwe wasomye ssemateeka n'ogimalaku not just a format of just reading musome every day actually osome of ne chapter gy'osoma oba lupapula lumu ekikulu kyakulutegeera kuba amateeka g'amazima tetulinga asoma novo olina otegeera buli kigambo kirina kyekitegeeza so bw'osoma priyambo eyo era kikulu nnyo okutegeera wano wetuva buli ku independence ngireeta ku show okwongera okubaganya ebirowoozo n'abantu b'enkyazo okutegeera oba we have readdressed the problems zetwalimu oba tujjukira ddala kituufu ebintu byetukola oba otunidde bannabyabufuzi balina obukulembeze bakulaga nga batajjukira ddala kituufu they don't recall the history of this country just a kamyufu abantu 5 people are dead can imagine 5 reported kati betuta reporti nze bali bameka just kamyufu
poverty generation. Because now we know, remember that we might not stake nini. Ekyokukola okulaba ng'eggwanga Uganda literyatera linga lidda ku course entuufu. Bye njogera I'm not biased naye ngobera ssemateeka okugidefendinga era it's my role as a journalist akonde muna Uganda. Sabamu bajjani batulumba tuli biased naki bye njogera biri mu ssemateeka era bikyene ttaano nti olumu mba nkigize ne ku ground. Wayogedde kukyakaawa batugambye nti bagenda kuteeka ssente okulanga bayigiza bannayuganda okulaba nga banywa kaawa. Nengena ku ground as a good researcher, sample ya bantu kumi, ngenze maduka genja ulo, to be clear, ngenze Kawempe, ngenze Kabowa, ngenze ne wano ekibuye. Umaduka ngechenonya kusaba kawa, nkome kere zangu ze majani. Kazi je wabatu, abatu kira shuya ngemuja kubawa muntikira mnjoko, wale tu bieseta ya kuwela open, nkome kere za, mfunye majani. Sente billions and billions zina kwe sivanga kati watusumesa kawa, echili maduka, majani. Mko serious, how are you going to revive the glory of this country politically, economically, socially, but what will be the independence? Kwa namu it's your role nga political parties. Atenge ila mko usonge nkuru ya tuleta mtisanja mchua mchisabe. Okay. Egwanga liyo na edina akula imbimila uko bintu ngabi sato. Echisoka imbimila uko institutions. Ezidukanye gwanga so si ku bantu bitongole bidukanye gwanga no manya nti boboge na mudwaliro teweta gafuna chiti ya meya wanakawa okufuna obuyambi mudwaliro bobo yagala okuyambibwa teweta gafuna chiti ya MP institutions ngaziri independent ngaziri effective era boboge na mawanga gakoze nyo osanga nabantu banyenge tebamanyi ba prime minister ba students munsi ezo Gatiba mani na ba prime minister ba Finland your name. Gatiba ba tewali nsonga lwaki omumanya tomwetaaga kubanga bogenda mu ddwaliro buli kimu okifuna nga bw'oteekeddwa bw'ogenda okuregistering a company kikutwalira esaawa emu bw'ogenda ebyokusoma omwana kasita omuzaala system esomesa abaana weeri n'olwekyo ekisookera ddala kye tulinako essira ng'ekibiina Nukulaba ni tuzao confidence. Echisoka tuzao ukuzimba institutions ze gwanga. Atena haba tunibazibira mwabwe sige. Nkazikola. Wango uwarilo kutunulida waluwa ya yogera doza yali Dr. Tununga kumiyo. Nanga niti ndudo kujia mu Uganda. Na insas institution bidi zokazi. Yanga famu UN. Nizijukia mwabwe sige. Nanga insas institution isoka ya president. Eyo kubiri ya presidency. Nchuruwa lero. Abanduwa wakaya nila kibanja. Baga la president ya jaba yambe. Songa waluo institution ezadibande zetongo de ezimara ebizibu bya Uganda wanowetuwa keda institutions za Uganda zisinga zona zinfu uinza no gamante wali institutions noruweche abantu batu nulira muntu president ajatu yambe kalilo president ajatu yambe Busia president ajatu yambe tuinetalo kutaka tuinetalo kuza mawanga nonjo tuino kuzawo ensizi kulira ku institution echo kinenyamu mubakola semateka nti everywhere you see appointing authority president kachuka byakonda president like semateka basi oba nenyamu ko kimu structural problem je tuita framework legal framework mulimu ne political problem nti government ya febe eriwo ku je tuita patronage nti abantu government ya kugabirira okusaba bwagazi Era tulina ono nti abantu genda n'olaba olwaleero primary za NRM ng'abantu baziyingiddemu bangi abamu ku bo bamanyi tebajja na kuyitamu naye chansi yakufuna mulimu okuyingira mu patronage system tiemu naye bakubye kamyufu yamutu kuba ba RDC bakubye mu kamyufu yamutu laba ekistatutionary gundi body n'olwekyo government iyo nakasitebeera nti okubeerawo kwayo erina kubeera ng'egulirira abantu egifolomira patronage eyo institutions ezifa Echo kyekisooka ekyokubiri okuzzaawo ebyobufuzi ebya values. Mubadde mutuwulira nnyo nga tugamba nti ANT is a value-based organization. Naye ng'abantu tebategeera ki kyetutegeeza values. Ebintu ebibeezaawo amawanga gonna agakuze ge mulaba. Si bye mulabako nti nguudo, mundu, masanyalaze ziba values. Obwenkanya, okuwangana ekitiibwa. Okubaako bye tukkiririzaamu ng'eggwanga newankubadde twawukana mu byobufuzi n'amadiini nakinaye nga waliwo shared
aspirations eze gwanga olwaleero njagala okuwa ekyokulabirako ekya Libya mukulu bali mwezi yakyogeddeko dda twawulira ti yali ekuze nnyo ng'erina n'omugga mu desati olibwa amala okusoma asanga ennyuma n'emmotoka n'ebintu naye oyinza okusanga nga mu value system yawe mwalimu okunyigirizibwa temwalimu freedom temwalimu kweyagala nti bwe baafuna ekizibu ebintu bye bazimbira emyaka egyo gyonna byayiika olunaku bunaku ate kigenda gitwalira ebbanga ddene okuddamu okuzimba infrastructure kubanga tebatereza value system njagala okwogera bali mwezi ogwemmanyi obulungi ono meeya nti meeya ono namufunako obuyambi nga meeya nimugamba nti Yusebo neyazze ebbaluwa gyonkoledde ekyemisana kikyo nangobirawo nti eyo nguzi sijja giri ngaate tekyali kyanguzi nokyokumusiima busimi eyo value n'omanya nti bwe tufuna abakulembeze mu bifo bya meeya abalina value etali corruptible kitegeeza nti bagenda okutandika okukola service delivery era issue endala gye tulwanira ennyo ffe mu aleme kulimba teyamba bbaluwa twali tuli mu mulimu gw'okugaba ekifo kyagenda okutula ku land board otegera bulungi nnyo nga mmanyi balungi nnyo nti bannange baagala nguzi waliwo abaagala enguzi otegera era nga babatuukiridde bano nemugamba nti kenakwata ngu waddeyo enguzi genda kwajja ku lisiti nalwanyisibwa bakansa ne bamwanyisa otegera bulungi nnyo naye ngaekigendulwa kyakulwanyisa kubanga ono banaagigaba ne bano bajja kunyigiriza abantu baffe ompulira bulungi nnyo nolwesa enguzi kyekintu kyetulina okulwana n'amaanyi gonna n'obusobozi bwonna enguzi ali mu kitongole kya kesisi mpitirivu nnyo okigenda maso kwegamba mbadde mpakyakulabirako nti okusanga omukulembeze alwanisa enguzi eyo value tiwosanga nti mufunye abantu bangi kubanga problemu endala gye tulina mu Uganda nti abantu abafaanana bwe batyo abatalya nguzi abaamazima abenkanya abaakolera eggwanga lyabwe ebyobufuzi bifuuse bikyafu nnyo ne batandika bivaamu buli omuntu eyesobola ng'ayinawo kyayina ayina obuyigiriza ayina sente ayina valu ze bwemugamba okujja mubyofuzi agamba nti ebintu byamu byafuuka byakiyaaye sijja biyingiramu nokyo ebintu bisatu byetutunuddeko ebiyinza okutereza embeera eyo one kwe kuddamu okusikiriza abantu abalungi abeesimbu abalina values okukomamu byobufuzi omwami ono twamuperereza naye ndoza twalawo twasanga nupu emututte obanga bye bantu betwali twagalaokuba nti the values zetwandyagadde mu bantu okuzza abantu abalina values mu byobufuzi kyekisooka ekirala okutandika okuteeka amaanyi mu systems so si mu bantu nti oba bali mwezi yaliyo oba seriazi yaliyo oba ani yaliyo naye sisitimu gyagenzemu yekola so si ye ng'omuntu mukulu seriazi okimanyi tulina kati problemu ya neocolonialism yadde nga nti kiri indirect actually ntukyali bawambe indirectly olowooza what is the solution to that okulaba nti tusobola okubeera nga tuli fully independent kuba oyo byonna osobola byogerako institutions and what naye tulina bungereza tulina america tukimanyi nti abantu bamu abatategeera bintu bino nti obukulembeze ddala kitufu otuuka n'owangula obukulembeze nga tukimanyi abamu gye balina okulaga the institutions ebimu byezitasona kuga ku mpewo nti like bwolaba amakanisa agamu ki nga gye gava bungereza roma and what how are you going to be 100% independent through ideas oyinza obutaba 100% independent lwakubanga ebintu bibiri byolina okugatta omulundi ogumu wati tuyita international relationships omulimu international interests omulimu business ne political interests zotagenda kusalako olw'okuba oli sovereign state ensi ezo ennene zirina interests zaabwe mu nsi yonna naffe tulina interests mu bo zetubeetaagamu wati wateeka okubaawo enkolagana naye ekizibu kye tulina bwe bukulembeze obukozesa interests ezo okuyamba bo abantu sekinoomu so si ku lw'eggwanga lyonnan'olwekyo twetaaga abakulembeze abakolera eggwanga mu international relations omwo so si kubeera mu international relations ng'ate okolera famire yo oba n'abaŋŋanda bo
aguzi oba pateyo. Okay. Norwecho. Seja kunondisa. Norwecho bwe. Ekibazo kinzemu burundi mali no nya foreign policy actually. Nenga njita bisebwe. Foreign policy is very very important. Very good. Irato is a givam. Ero ino playing international politics. Nga interests z'abantu abo ziri catered. So interests zawe tezina kubera nga zisapassing. Tosobola kubanga yi international relationship gyotagenda kujjawo. Okay. Mulimu security, mulimu development, mulimu ebintu ebyenjawulo. Ebiteekeddwa okukolera awamu. Olwaleero nnyinza okuwa ekyokulabirako ng'amagye gaffe agali e Somalia. Noga nti lwaki Uganda e Somalia? Naye bw'omala okutegeera. International problem iri mu jetuita border hiyo na eastern border nti oluso enzo kwe sanganga wazeyo cells za abatujju ate bwe bagenda mu Somalia changukira mu Kenya ate bagenda mu Kenya changuro kujja kumpi tuteke dukolira awamu na mawanga malala agali mu Africa kulanti ikizibu wetu tuchirwa ni international issue. Okay. Na yuko gamba tosobola gamba nti afe Uganda tutubi yingira mu kubanga bimala nebijja nga maden kunonya muchi nsonga ya foreign policy nteka teka mkazije wo inginiya wanyise wo badala ya kusoko kusima omusajjono kwa na mumu intansu aziza. Okay. Ogwa land board ate kati chia pasu mwachi kwa land board ndeka lokwebaza iran sababa nantebi bamwe akalu kubanga ali knowledgeable agenda ku adding a value ako kanzije mcheka te bakabuje kanzije banantebi mwinzo zali bwantebi mu mwali mumpite lampu miumba kumachiki didi mwali mumpita na kati mbawa mutabani wangu agenda bakule mekubanga ina value kanzije katika nite chivuzo chonye yes, sir. Kati nzije ku personality nito kede kuchivina evina nga wigendo kukola kati tuwa gala ondage ingini ya mu Nakawa yes, East Georgia yes, independent wise antugenda economically ebyenfuna kwanzikiza nti nomu kikole gwango lukuru joraga ogenda kusoka kuchikia ndala bantu benda kawa then the Kodeku national level ogenda Buffalo cha proud batukenga buli mwenda October nga bali proud ndala chitufu through bali mwezo they are independent economically socially na ebya wevale number one Nakawa East Nakawa East is the industrial hub for the country. You have no doubt. Tewali wakana se. Nti amakole la agashinga mugwanga lyonaga linakawo. Era petwale to contributing almost 15-20% to the national GDP. We nafuka mayor na langu la makole Uganda. Nibabuza challenges za muziti zitia. Why do you wacha makole lugazimbi wa atene gagwa? Nibampa reasons are number one, for assessments by revenue. Nine kolele na sanga, nga di kolele sanga na bikumi bitano, li importinga, nebuli kola suka, netsi, utima wensiri, obukena nukutu ya mboku zizachi, omusujja, na ye, nga, ligude. Lwachi ligude? Kubanga bata ni kubadja yako kuli container milioni ana. Niza imports. Kumsulu. Mumiezi mukaga ni baba ongeza kuchinana. Mumiezi mukaga midala ni baba ongeza kumeka chukumi mwabidi. Nubaba ongeza ochiteka la mnundi. Mumiezi midala ni baba ongeza kuchukumi mchinana. Ochiteka la mnundi. Ne bali tiba breaking us. Even? Ni wakula chi? Nibagalawo na neyu ara tegenze kubebu zaku temanyo babagalawo anyafirwa kwango bagofu na milioni chinana buli container kato chazifuna abana bitano bade bakola nobadde ko income tax to chakola chi to chazifuna kakati we nagenda nembulira commissioner general yali agenda kumpe dakika abiri yampa esawa sati nga munyumiza chichi ya andikozi era ule kumanti kula kunonyeleza kwa angoku ya anga takoho manager mulamba gweni no kutambula na ye okena nga makoliro ukula habisi kuchibu ya kula chibafuni era na teka breakfast meeting esisinkanya abama makoliro esisinkanya abama company munakawa nela nubo na abafu nanyi ziwa kusavis delivery nye mpita
abagundu lwaki mukeriya abantu ku registering company zaabwe aba URSV ne pita aba investment authority otega ne pita KCCA lero KCCA bajogera ke bintu bingi tibaba kanga no bakanga era bajana batera okutera bakankana otega ne bangambe kizibu ekirala ne mbabuuza why don't you employ our people ne bangamba meya okuja kunga mukyusiza curriculum yamwe ne musomesa sibye twagala otega bungi mwe tama na mwe na timakanika na tama jina chumba mwekifana na wampulia bulungi nyo mwa kati mikola chi sibye twagala sibye tugira ne wakakani mwadi akade mwche ne wangamba mdeyo mukole nani informo education atena nage mazoku lebe nti employment ntono nani informo sobiso mwene miyeze meka esatu oba mukaga n'omwe chala ndatunge suit nekuma u nekani katani informo nemena ministry ya education nemba gama antumumani njagala kutandika nani informo not any form, any form education. You want to have a foundation, you need to go to the mobile, you can go to the Munsang. You can go to the face, you can go to the Munsang. You can go to the meeting. President, we are calling Arabia. Now, you can go to the Sanja. You can go to the Colotia. Hilary. You can go to the Sanja. You can go to the Chobi. You can go to the Chobi. You can go to the Chobi. Nibanga tunonyeze bifo bibiri nenonye bifo bibiri ekimu kasalomo yakinonyeza nacho bena jana akiraba ekya prisons era ne mungawa nacho bena jana bifo ebi bibiri nenonye mbaka tuli cheri ekiwo kata abana basome bye mikono batunga bulomba mwa milioni emwemu agende na startup capital abasigalawo nemba kwata nemba somesa bye mikono nemba fula abamanya kutunga masudu nene mbaka nedda that's all enough katukusomesa ne bye mfuna okule ebyemikono obifule business era bwentyo wena wasomesa nengena mu European Union nengena mu European Union training za wana wana munyambe ko mu startup capital European Union nekwasa IOM IOM nempita nengena church tegeza nga watu bagire nengena certificate za position baso biyefuna baso mane ebyemikono kati tsende tezija kufa buli mwana bangwa milioni 10 na meka 15 wenyogerera abana balina cottage industry echo so binze chachi echa unemployment ngine atumbe mbe muda chikabidi sato msele duwede yo mbeba data nusuku otega mkuu ya chabadi otega mkuu karadi nani ya kawa otega mungi tugenda kulaba anti tuyamba okufeedinga input into our factories input such as human resource abakozi abano betu training zi ukumati basu ulo kukula into this then to institutions in edad kulabenga nige solo kusupporting amu industries zaffe okulaba nti zigena maso number one okulaba nti omuli wabaye gona okukola industry tomukalubiriza bintu otegera tomutera ugundi KCCA why do you make poor assessments kula twanguiza abantu baffe makolero otegera bulungi okulaba nti tuzimba amakolero ago tugenda kukola kibaita democracy okulobinga okulaba nti abantu bafuna value for money industries zino zezireka sente naye enguudo ezigendayo mbi motoka zaabwe zifa otegera bulungi kaka tuzimba enguudo infrastructure development and resilient infrastructure enguudo esobola okugumiikiriza embeera y'ekitundu tuzimba enguudo esobola okugumiikiriza amataba kubanga abantu balindewo entobazi entobazi n'ezimu twagala okulaba nti ziri estatinga okulwanyisa abalala land grabbers ewafu wali banandikula baazi bangi babi kati bagaddeko biliyoni satu okunwanyisa biliyoni satu balandi gwa baazi naye mmwe mbalabula mmwe temugenda kuleta fujo wange zembabulira mmwe biriyawo era mbiraba kati bintunulidde biriyawo bitunula bigamba ti kati akasajja kwogeraki temunkanga olwobudde oyinginiya inginiya Ronald balimweza munkange munkange magalira okunzita biliyoni satu bazi kunko bagala kuweleza abantu sente bafuna amasimu gaabwe kati balina kubaweereza emitwalo 10 naye bandi ate nabo babbi ne bamampya bano babaweereza emiri ebiri muzirye
muzire bana muzire sende muzire urabone kaveke nakawa east mkuru serious Wilberforce entebe municipality yagalo kulira gwengo mtu personally yes independence kwa like it's like an independence day tutegere gwogendo okolo kulabanga revivinga the group why entebe yali mukwe bi actually muga mu independence it was very very influential mtu asoma ebya five lakoso kude okwani kwana we kibuzo kye kimusa kyogendo okulaba ebintu bi entebe ekintu ebintu nga bibiri ebikuru nnyo byendoza kitwandi bitaddeko esira era ebimu kubindese mu kalukano ekisooka kwe kuzaawo ekitiibwa ky'obukulembeze mu ntebe olwali lungenda n'engamba abantu nti paramenti yaffe erimu abantu nge okusukka ebikumi bina naye ne bw'obuuza buli muntu n'akubulira memba wa paramenti gw'amanyi abantu tebasukka 40 era bwataba banseere kwagamba katuntu bwataba nambooza basebunera ne mutu baddiŋŋana mu semuju gurupu bweto entebe tusaana okufuna omuntu atukiikirira n'agiwaniikirira eddoboozi lye ne libeera national ne liwulikika ne bamanya nti oyo MP w'entebe kubanga tubadde ne ba MP ebbanga lyonna entebe naye nga gye bagenda bamalirako wano nga bye bakuba mawulire yafunye zero tayogerangayo kigambo nakimu tetumuwulirangayo so ng'ate entebe kyekibuga ndowooza ekyandibadde n'ekikulu oba kyekibuga ekyasooka buli muntu w'entebe alina radio ne TV bawulira ebigenda maaso waliyo amawanga gonna esaanye okuvaamu omuntu asobola okukola national voice ekirala entebe wabaddeyo nnyo ebyobufuzi ebibadde bitandise okwawulayawula mu bantu n'ekyo tusaana okuzzaawo ebyobufuzi bye tuyita mu zaŋŋanda okufuna obukulembeze obuwa abantu ekitiibwa ne bwe tuba nga tetukkaanya naye nga tusobola okuteekawo enjogerezeganya bannantebe beyagale waleme kubaawo awulira kunyigirizibwa olw'okuba gundi yali mu bukulembeze n'ekyo gyejyemiramu ebiri twagala omuntu asobola mukulu balimwezo yayogedde dda ku biteekeddwa paalamentale ne byateekeddwa okukola ekisooka kyakukola mateeka ndi munnamateeka omutendeke omanyi ngenda ngamba abantu ensonga eyo bagiraba ng'entono naye okukola amateeka g'eggwanga ensonga nnene nyo era n'empa ekyokulabirako wano juzi omanyi pulezidenti yagenda n'aleeta wano etteeka erigamba nti bw'obanga ozizza ogwannaggomola toteekeddwa kufuna bbeeru ne liwagibwa nnyo omukulu atone jeno deputy attorney general Rukutana nga tuli mu ssemateeka gwe tumenya juzi bwe yagudde mu mitawaana ne bamusibako ogwannaggomola n'agenda okusaba bbeeru ne bagimuma bw'oba munnamateeka otegeera etteeka kye liyinza okukola mu maaso eyo n'oba mwegendereza mu kulikola n'ekyo twetaaga abantu abamanyirivu mu nsonga eyo ekyekyjukira nembabazi yali aleeta public order management omulala omugenzi yali vice president Muwanga yaleeta etteeka naga nti abasibe bano tetugenda kwonna ssente zamuwa musolo banaabanga bagende eruzira bagendere mu loole tetubateeka muki mu baasi ebintu bwe byakyuka omusango ne gumukka muvi bamuteekamu yekka mulole namagalinga empologoma mu kenji nga nti musajja ow'ekitiibwa nga nze nemunteeka mulole nti ati munnaye gwewakola etteekaekale yatugamba nti essaawa emeka zaali anaesaawa nga gamba ntono nnyo tuzongere nakone bwe yagendayo n'ekyo bwe mutaba mu paalamenti n'abantu bategeera bulungi mateeka ne kigategeeza byebintu ebyonoona amawanga mateeka agoonoona eggwanga ekyokubiri kyensookeddeko ekya representation okubeera nti musobola okufuna omukiise ow'eddoboozi omuteesa omulungi ensi n'emanya nti waliyo omuntu entebe ateeseza eggwanga kubanga ekyo bw'okifuna n'ofuna stecha egamba nti oyo semuju oyo katugambe honorable mwiru oyo karuhanga then osobola okukola ekyo watu nteekamu kyonayingirayo naye ng'ate abantu b'ennakawanozo tekiriko kubuusabuusaanasobola kikola yebali mwezo wano atandikeyo ddala obumbewumbe so kakati ekyo bw'okifuna kikuleetera ekyokusatu okulobbingira ekitundu kyo kubanga oba ofunye stecha erobbingira ekitundu kyo entebe wali ebintu bingi nze kyendowooza ekimulo era bwe tugenda na mu city status okubeera nti emyaka entebe ekitundu ekibaddewo okuva independence tetulinamu na university kusitula mutindo gwa kusoma nga tetulina ebitongole ebibaddeyo nga fisheries oba nga vete ebyandisobodde okuyimusibwa obuyimusibwa omutendo omutindo okutuuka gwa yunivasitygamba bintu bingi bwe bityo naye ngaebikulu nti twetaaga obukulembeze kakati twetaaga okulonda MP asobola obuvunaanyizibwa obwa paalamenti
twetaga nokulonda MP anasobola kugatta banne sibula bade bakulaba era bananga banante abananti babampuliriza nzija tujja kwongera okunnyonnyolagana ensonga zino nga bwe tutambula era nja kusaba obuwagizi bwammwe tukwatire wamu tulabe nti ntebe tugizaayo ku mapu ebyobufuzi by'eggwanga reguliye mukulu serias tujja kwera nga bonna tubaba kuba kinkyanyiza obeera nga bali fully nominated wadde nga bayongezaayo okoso nja bayita one on one okwongera okutegera ensonga zaabwe ne engineers mwetangako mu programu egye mwagala nnyo yoroku ne mande one on one engineer yo final remarks my final remarks njagala okwebaza kusookera ddala yes, naye tulina ekizibu ate kitukubye mu ggwanga muno nawulidde nti abaana abagenda okudda ku ssomero ennaku z'omwezi guno abadde abadde babasaba okuyingira boarding otegera bulungi niwesanga nti omwana w'omunaku talina ssente kati waliwo essomero limu badde ababoodi basasula 89 ono abadde asasula emitwalo gye 40 kakati bamugambye ayongereyo emitwalo emirala 5 otegera bulungi tagiina abadde mu covid ate nga bamugambye alina okubeera muki mu boarding gavument twagala ekyo ekintu mukitereza temutekawo condition zigenda kulemesa abaana kutuula ekyo nkibasaba kibajja mu masomero kufuna mbuto ekyo nkibasaba abazadde basutuse ne bajja ewange kubanga bamanyi nti ndi musajja mukoleki alwanirire ebyaaogendeko era taata njagala okwebaza njagala okwebaza abantu bange badi bandaba bannange oluusi nkambuwalamu nnyo munansonyiwa naye kinkambuwaza olusiwetuka ku ggwanga lino kati obadde omubuuza independence ndabira dda nga tewali kikoleddwa kyamaanyi kiri awo nsaba mupresidenti Museveni otuwa ekirabo okkiriza munange ogule tukwasaganye ku mwana omuto Bobi Wine oyo kyagulanyi abakulu banene naye mbebaziza jjo neegattako ekyo kino ekyolwaleero nsiganeza omuzisi wamala tukwatagana tonna ku lulala naye mwenna mbalekera ebigambo nti ddala kituufu myaka tukula growth ebeerawo naye nkulakula nakyawukana obeera nga olina emyaka 5-8 oba osajja kudde naye obeera nga okyali mu maka ga kitaawo oba okyali muto ddala kituufu obanga okula naye nkulakula nteriiwo olina okubeera ng'olinako ekyenjawulo kyokola situka wake up rise up obeeko enjawulo gyokola uganda eyenkya yeetaaga abantu abakozi so si aboogezi ekinyumiriza ku bakulu baneeno bonna bakozi ate era mbagoberera and they inspire me ata 10 ampeera aba 10 for god and my country